Saka ensonga mu mbeera esinga okubeera ddala ey'enjawulo njagadde akantu kano olunaku olwaleero nange bwazibidde olunaku lweggulo twadde tulina amawulire agajja gatambula ogali ku mmeeza agakyalimu mbumbu ne tugezaako okubeera nga tugafollowi nga twaba ate ekiddaku naye ate olwaleero bugenza okubeera nga buziba mwanatto nga ffenna tuli mu kwewuunya okw'ekika ekyawaggulu oluvannyuma lwa munywanyi waffe wetegereza omusajja olaba eggwanga tunulire eggwanga Uganda tunulire abaana b'abantu abafiira mu politics oyinza n'okwonya kyekyo. Anyway, tugenda kutunulira twabe DP Mawu amaze butereevu n'asaana yeegatta ku NRM era nga wetwogerera katwaliro minister. Of course busome tasobola kuwa bwa minister nga temuyina mutunda jjukira ensonga ezibadde emabega tugenda kuba tuzitunulamu twabe Mawu yatuusa atya aside ye ate na biki ebisuubirwamu okuva ku side zombi. Tetugenda kukomaawo njagala ngezeeko okulaga ku Rolls Royce ya Ssaabasajja Kabaka eyo gye baamuwa wano ku mazaalibwa ge tugenda kuddamu tunuleyo ko kimanyi nti yagimukwasizza nga musanyufu nnyo ate mu baagisaba kyenkana yali mabega oba n'obutaba mugamba Katikkiro wa Buganda. Tugenda kuyitawo katono nnyo ate tunuleyo ko tulabe then n'oluvannyuma tugenda kuddayo tunuleyoko ku nsonga ya basajja bano abaloko ngenda kuddamu okutangazawo katono nnyo abasajja eno baagala tuwole ssente baagala kuba simanyi kampuni eri mu mabanja naye ng'ate butereevu obagoberera obukadde nga 3 buli mu banka zaabwe eri mu Switzerland ku akawunti buteredde naye ng'ate ffe eno bagamba gavumenti kubeewulira ebigiba biri mu ggwanga Uganda. Economy ng'efaanana nga efaanana bweti Uganda Airlines yamaze omukulembeze mu directive sales ayisa yamaze butereevu n'akkiriza omukyalo oyo abeere nga afuukira ddala omukulembeze wa Uganda Airlines naye ng'ate mabegako waliwo kampuni abo gye bayita ya PricewaterhouseCoopers oba mbasabidde erinnya baajwa obukadde 98 ogezaako kugikonsultinga ku ngeri gye bayinza okulondamu omukulembeze wa Uganda Airlines. Byonna ne bijja bibeeraawo Ndwena tugenda kubeera nga tugezaako okubeera nga tubisunsula naye nga butereevu embeera omugabo Malwake Musima kwesera kubeera nzekka tutera okubeera ne Medimenta munywanyi wange n'olunaku lwaleero tasobodde kubeera nga abeera nange olw'ensonga ez'enjawulo ezibeera mu ggwanga ebintu mbimanyi ebyo eggwanga litera okuba mu bintu by'enjawulo naye ngenda kukulukusa ngenda kukutambuza nkusundire mu nsonga zino oluvannyuma lw'okuba ng'ozisegedde ate nja kuba nga nkuteera obudde bunaaba bwonsobozesezza nkuteredde ensonga nnya ku mmeeza tugenda tunuulira Mawu ensujju ya Nambooze gye yagamba nti kungulu ya green ate munda ya yellow nga kati ya yellow yonna erabika yeefudde eri ku bikukujju okitegeera ekya green oba kyazeewa tugenda kutunula wawo ate ddeyina oluvannyuma nkusuubiza okulagaloko sente zeyina musulizo yande bukadde nga 3 naye ng'ate fone batutawaanya baagala gavumenti kubeera ng'ebeewulira sente kintu kiteeka wabbali ate tugenda kubeera nga butereevu tutunula ku Rolls Royce ya Kabaka eyo gy'olaba ku screen zange ezo gye nkugambye nti kagikwasa Kabaka nga musanyufu nnyo butereevu teyali ateeyo mu kugisa ngenda kulaga ani yagisaba ne Zagenda nga matuya ne banafa ba HD Plus Media School ibana ijangulito omwana asomere mu bantu abakugu kamera wezili computers wezili studio ya TV weri ne studio ya radio bweri tukubire ku 0753 oba jangu ekawembe ku HD Plus oberenga ate ekintu okikwasaganya bulungi simanyi oba sound yali kiriya olwensonga producer wange simanyi yali onako lwairo ne tujagendera watali kiriya mujja kuba mungamba mu comment section nti sound abulamu nebisigadde mujja bingambire tuberenga ate tukikwasaganya mpala tutandikira namba Mawu tumekubeera nga tuwa olwensonga nanga obudde sirina bungi nnyo omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni olunaku lw'eggulo twabalabye olunaku lw'eggulo ng'ennakusomeza 2 ne Mawu nga olaba yatereddaawo nga yatereddaawo omukulu Mawu ng'ali n'omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni nga bagezaako kye baasayiniza kye twalise Memorandum of Association jjukira nti omukulembeze w'eggwanga omu ku bukodyo bwe bwakozesa ng'oggyeko bagamba nti alina engeri gy'ateekamu divide and rule n'amuzeeri naba mixing waliwo n'enkola endala nti yagezaako nnyo okusikayo bano bannabyabufuzi bano bemulabanga abanene side zino n'abeera ng'ate abateekamo NRM naye olwaleero ekirowunyisizaamuko ku Mawu nga sinema kumusojjola bulungi kiri ekintu kimu nti Mawu no gwolaba tagenze nga nti omukulembeze yava mu kibiina kya DP nedda Mawu agenze nga DP era ndowooza nti officially tuyinza okuba nga tewakyali DP Nizo kubanga tewakyali DP kubanga omukulembeze wa DP wabanga Kabwejjumbi yagikutte ne munywanyi we ne boolekera ne basayininga n'omukulembeze w'eggwanga kitegeeza DP eri mu nsuubo ate kati ogenda n'otunuulira DP n'omukulembeze w'eggwanga oluusi naye waliwo ebintu byakola nenga nti anyway era bwe mba nkulaza mu maaso wali ogenda kulaba politically ndowooza omukulembeze mu mabwa ekifo kino baakimuwadde kye tugenda okutunulako lwa nsonga nti si lwakuba nti nno kubanga kugambeko magawoko wali nti kati minisita ajjudde owa Justice and Constitutional Affairs olwaliro alangiriddwa ne baminisita abalala nga bana mu mini cabinet entono ennyo naye nga tunagendayo mabega eyo
njagala malo kulambulira mu nti kati saa ino DP yagwa politically Mau nga yo omuntu omulaba nti ateekwa okuba kati politically abadde yafuuka failure takyalina wayimiridde takyalina nnyo credibility eri awo mu bannabyabufuzi DP yennyini gyakulembera bamunyooma banne baseggona bamuddukako bano bannamboozi abali abamanyi baddukayo bampuuga baddukayo balukwago baddukayo nesigala nga DP gwasigala guleria ogwali awo Mau gwe yeetisse naye abantu abatonotono naye ng'olwaliro njagala okugamba nti we bwazibidde olunaku lw'eggulo nga tumaze okulaba enteekateeka ezabadde ennungamu ne basayininga omukulembeze w'eggwanga ekintu kyeyazzemu n'atujjukiza n'agamba nti DP omutali Museveni yagirabira ddala nga DP tasobola kuyimirira olw'ensonga nti ye nga Museveni ebbanga lyonna yali active member owa DP nga kati abadde agiraba nti bano bamawumawu be batambuze olaba empapulo ze basayininze eri kuliko DP na kuliko NRM wano kungulu batulaga nti Museveni yagezaako okwencooperatinga DP eyigire mu NRM bakolere wamu naye nga ebyaddala ono Mau yali yagenda dda bino bagenda otandika okwevuma biki Mau nga yagenda dde era tusobola na kukirumamu nti Mau tabadde nga akolera mukulembeze tuba bano ku nsonga z'omugenzi Oulanyah bwe yavaayo n'abeera nga munafu oyo Omukama Katonda yamuyita nti ensonga zonna ezaali mu saidi ya Northern eyo ebintu byajja byayogerwa bingi naye nga ate Mau yagezangako okuzibikira ebituli ebyo mukulembeze gwe yasindikanga era Mau yali ensonga nnene nnyo mu nsonga ezo kubanga wetutunulira saidi ya Northern eyo nti yewaava omukulu Jacob Oulanyah ate gye twajja n'omugenzi yali AIGP omukulu Paulo Lokech abantu abo bamala okuvaawo Northern Party eyo yasigala nga erinamu omuwaatwa olw'ensonga nti Oulanyah ne Lokech bagezaako nnyo okuleeta Northern Party eyo ne bagisembeza ku NRM era ndowooza ojjukira ku effo nga 23 embasa erabidde effo nga 15 NRM yabiwangula mu Northern Party olw'ensonga nti abakulu abo bakola mobilization yali y'amaanyi nnyo saidi eyo kakati essaawa eno nga bavuddewo ebigambo bingi byajja byayogerwa mu bitundu ebyo ne bagamba nti kakati ate ffeeno tebakyatuwa bifo kakati eno batutta kati ng'essaawa eno omuntu ali credible saidi yaabwe wano mu Buganda Mau takyalina nnyo value politically Mau takyalina nnyo value kubanga era Mau kati opposition tebamubala nnyo nga n'opposition olw'ebikolwa bye okyegera n'omwana omuto yakayingira politics agamba nti Mau oyo DP kyasigalawo kiwulenge temukyalimirwa kwemira gya DP gyonna gyagenda ekyo tetukiruma mu ffenna officially ffenna tukola ki ffenna ekyo tukikakasa nti emiwula gya DP gyonna gyagenda era essaawa eno Mau bwe tugamba nti Mau kawaani ekyo teri ayinza kubeera nga ate akiwakanyamu naye nekugamba nti saidi eri abantu bwe bamala okubeera nga bafudde Lokech n'Oulanyah eddibu lyasigalawo ne basigala nga bagamba nti fe abaffe be bajjawo era eyo complaints zaali mpitirivu nnyo ezajjanga saidi eno era ojjukira wano mu kuziika kwennyini nti Mau yali omutaputa wa kitaffe azala Jacob Oulanyah ne Mau mu kubitaputa era ndowooza ojjukira ensonga engeri gye yazikubangamu ne nga nti wano Mau teyereeteddeemu obuzibu kubanga tata yabyogeranga opini yasooka n'agezaako bibuzaabu tata namuga nti ali n'abalongo olulimi balutegeera nga butereevu Mau yalina kubitaputa naye olunaku obukeedde olunaku lwaliro webuzibidde ng'omukulembeze Butereevu amaze okusayininga Nobert Mau nga amaze okumusayininga era kati Mau minisita ajjudde bulambalamba wa gavumenti y'eggwanga lino Uganda bwetyo tutambudde mu mbeera emu oba endala nga tugezaako okulaba nti lwaki olowooza Mau ono yali badde yafuuka minisita nga politically tali ekyo kye mbadde ngezaako okutangaaza nti essaawa eno Northern Party yasigalamu ekituli oluvannyuma lw'okuvaamu abantu bali ababiri abantu bali obavaawo kitegeeza nti kyasigala saidi ete kyalina agikwatiridde saate mu bo nti wano Mau politically mu ssente takyalina nnyo makulu naye mu bo w'amaanyi saidi eri Mau akyayogera bamuwulira nti ali credible ate ali popular saidi eri kati omukulembeze w'eggwanga olunaku lwalira mugonnomoddeko ekifo naye nga mu ndagaano zino ogenda kusundira nti ndagaano y'omukulembeze w'eggwanga ne Mau tetandise lwaliro tebyazze jjo nga basayininga kyetutta omwaka nga mulambe emabega abantu bano badde bajja bamiitinga badde bajja bakolagana era bagenda tuka osayininga ku memorandum of understanding eno bo gye batwala nti eri wakati wa NRM ne DP gye twaligambe nti DP kiwowongole kimanyi DP buloko ndowooza ne DP tafaali naye erabika ekola ki nayo ejja naye endagaano eno eri wakati wa Mau ng'omuntu omukulembeze yeetaaga Mau ng'omuntu so si ziri ensonga era ndibwankubadde nga kungulu osobola osiga ekifaananyi ekinene nti oba oli awo ayinza okubanga oba oli awo ne bano ba DP abatonotono abaasigalawo kubanga Mau teyagenze eka yagenze naye banywanyi baabwe okulusegere mu DP kitegeeza nti DP yatuuse n'ebiranye ekola ki ng'etambula bino tubyabyeko mu Buganda no bibaddewo ebbanga ddene omukyala Joyce Ssebuggwawo mwamulaba wano yali mpagirwaga nnyo mu FDC mu Buganda wano era olwategulawo Ssebuggwawo Museveni yategula Ssebuggwawo FDC mu Buganda nitandika okubeera nga yakola twakati saa ino n'omukulu luli Ssebuggwawo yali alinganga abantu nga Besigye waba n'akola ekintu kyonna mu kibuga nga Ssebuggwawo kwalinga olaba embaga mu kibuga naye kati okuba Ssebuggwawo taliwo ekyo kyakyuka omukulembeze n'akola ki omuntu ne Ssebuggwawo gye bamuta ne baba minisita kati ne saa ino onoonya n'amawulire ne butabloid obusembayo nga Ssebuggwawo tokyalinawo omulaba so nga ate oli be babeeranga mu headlines ono nakyola kingi yali wa DP oyo naye yabikola effujjo n'alikola
amuteka simanyi minister wa bichi naddanga mu baana kudda simanyi bafunye mbuto simanyi bakoza bichi namuya kwa mukati sagenza mbyamizanyo kaine yesayo nononya nachola kinyi alukola kim nga atomulaba kali kyemmanya anti ne mawu tuyinza otuka okumunonya ne lwakuba nti mawu kyasingako ku bano esayo nti ne wakubadde ayinza okuba ekiwongole kya DP oba ekiwongole kya opposition naye nti munnamateeka mawu bwe bamu kubalwanidde amateeka omanyi mawu ono yaliko mu paalamenti okuva saidize waabwe era mu ngulu eyo yaliko mu paalamenti era be bamu ku bannabyabufuzi abaali abamanyi fe tukulidde abadde abagundiivu ku bimeeza bino CBS biki mawu yabadde w'amaanyi nnyo yabeerera MP era amateeka agategeera kyakola mu mateeka mawu akitegera kyetuyinza oba oliawo okusuubiramu nti kagenze mu constitution affairs oba wayinza okutebenkeza then ekyakibamusuubiramu kyayinza okugezaako okukwasaganya emitino bya national reconciliation ebyo n'aleeta saidi eno n'aleeta ne saidi eri n'azigassaganya oba olya nakyo tuyinza okugimusuubiramu naye ng'ate si nnyo olw'ensonga nti Lubongo yabadde ayogera ku nsonga eno mu maaso Secretary General wa NOP yagamba nti abagamba nti lwaki ebiseera bisinga tebalaba opposition nga yegasse ndowooza mutandise okulaba ebiwongole byaki by'okubeera nga opposition teyegatta kuba kati tosobola kuddira musajja ng'oyo ate omugatte kuba kyali mu struggle so n'abali mu struggle betuyise nti bali mu struggle nabo bangi betulabyeko abasuulawo ttawulo nga bali mu byabwe bwetyo Uganda bwetambula Uganda bwetambula embeera gye tulimo naye nga ye Nobert Mao amaze okusala eddiiro bwatyo Namboze yamugamba emabega mwakireba n'amugamba nti Mao nsujju ku ngulu ya green DP naye munda yero mwerere NRM kati saa ino ndowooza kiri open tekikyali mu kwekweka bwe twali tumulonda mujjukirako emabega nti mu mwaka gwa 2021 ebiri abiri mugumawo nga mu July awo bwekyo omukulembeze yakolamu ko lishafa mu cabinet n'agoba ku minister kali minister constitutional affairs oba yali Ephraim Kamuntu mbaseera bidde nabeera nga yamugoba ate bwe yaddamu okulonda okujjuza ebifo bya cabinet ekya constitution justice and constitutional affairs yakironderamu muntu kitegeeza nti yali akikoze eki yali ndowooza yakirengera dda bonga enteeseganya zaabwe ne Mao zaava wala kitegeeza nti ekyagenda okukikola oba oliawo yali amaze okubeera nga akola ki okubeera nga akola entegeka bwezityo okubeera nga Mao amulonda mbadde ndi kumpewo nkubiraako eddako kitegeera mu nteekateeka bwezityo okubeera nga alonda Mao kitegeeza nti olukwe luno luvudde mabega terutandise lwaleero bazze oba oliawo ng'ensonga bajja bagiprogramming bajja bagitambuza bajja bagikolera wano kitegeeza okutuuka olunaku lweggulo bamaze okusayininga mulonda mu decision zaabwe bamaze okukkaanya bulungi butereevu Mao n'abeera nga yaweereddwa obwa minisita bwetyo Uganda bwetambula opposition gye tulina bwetyo bweyimiridde era gwasigala ng'ogamba nti Uganda erina opposition oludda olumu abantu abamu bakusekereranga teweewuunya opposition ya Uganda bwetyo bwefaana ebyo byekola bwatyo Mao bwatyo bwatukoze era DP kati DP mukakase nti officially nze mbalowoozesa nti DP tewali officially DP tewali kubanga emigulo eminene gyavaamu basagona bagenze ate nga ne Matias Mpunga bamu kubayimirizawo DP Masakeyo ng'agikwatidde n'Empunga naye ali mu kubuusabuusa eno gyali naye bamukubamu ebituli biyitirivu nnyo ate bwolaba statement za Mpunga abantu mbigendeera abatali mu byabufuzi ne statement za Mpuuga zitera nnyo okunyooma statement za Bobby lwakuba temukigendera naye munatandika okigendera mujja kiraba ayinza omugamba nti lwaki kalinga ku kya miliyoni ana nti lwaki abantu baalya ssente gwe leader wa opposition badde olina obbakolako namugamba nti bali bantu bakulu beetegeera nale ekina kyabbakolera so nti Mpuuga balinamu politics ono wa defiance bamulemeramu abali mitwe ate abantu abo bemanyi kati Mpunga musajja munene mu Buganda wano tasobola kubeera nga gombubuka omutavudde kamo kya mu ndigito oyinza okubanga okola kyera Bobby ezimu ku nsobenene ziyakola kwe kukwata leader of opposition n'amukwasa Mpuuga simanyi nakye mwali mugenderera saidi eyo naye nga oba oli awo muli kyejjusa ekyomukisa omulungi nti DP osanga bayinza obutaddayo kati bayinza onnyolerako mu NOP nakyo kiyinza okubeera ekirungi eri saidi ya NOP Ndika DP webezeemu ebyo by'ekisiru nti Mao agenza official kitegeeza tewali asobola kudda mu DP kati nga ddala ayinamuko wadde akasaya katonotono aka opposition ebyo Lukwago yabira banaddukira mu FDC naye ate ababifuzi bazibu nnyo ba DP abo balukwaga abo bano waliwo wene waffe eno Kawempe abadenga omukulembeze we Kawempe Sebaggala badenga ne meya wa Kawempe division omukulu wa Kawempe division ow'eddembe Serunjoji baddenga bajja bafominga nnyo ebibiina bine ebyo simanyi DP simanyi Block simanyi simanyi for Justice nga bajja beewuubwa so chances ziri nti singa NOP omuyaga nayo gwerimu kati gugendera bwe gutyo tuyinza okwesanga nga maaso eyo aye tulina ekibiina ky'ebyobufuzi oba oli awo ekipya naye nga bw'ate Mao bwakoze abeewaabwe eyo side eyo kimanyi kati basanyufu kubanga bambi northern part baali abasajja abo banene bagenze olanya afudde empate tegerekeka
Lokecha afudde enfate tegerekeka kati Mau yabadde ayimiriddewo yabogerera yatuuka wa Museveni yatuuka eri paka omukulembeze wamugatidde ddala officially kati nga Mau mukozi wa gavumenti ya Yoweri Kaguta Museveni abadde Mau manyi kansala wange wawano mu Kawempe side eno omukyala Nakyobe simanyi mama ayagalanga DP nga mugitembeta nendowooza mulabye omukulu wammwe kyakoze side tetusuubira kuddamu kubeera nga twawunya ebintu ebifaananako ng'ebyo nze okuva Joyce Nabbosa Ssebugwawulu yagenda mu NRM ne mmanya nti ebintu ebyo bikyajjira ddala waliwo article gye mbadde nsoma neewunyisiza nnyo omwana mulenzi agaye nti addako ye Katikkiro wa Buganda Charles Mayiga okulangirira official era abaana mmwe nga mujoogera ddala ekyo nekintwalira ddala ku nsonga ya Mayiga waliwo wano nina ensonga eneewunyisiza enjaga tuneko ku Rolls Royce ya Ssaabasajja Kabaka eno gye baleese eggulo omanyi Phantom Feno ndezimu kuzaakolebwa zaali ntono nnyo mu budde bwazo naye lwaki enjireesi njagadde kutunulako bwe nsomye comment eri nga Mau amaze okugenda ngumana agamba nti addako Mayiga ninga nti bano nga bajooga nengezaako okujjukira ku Rolls Royce nengitunulamuko ndabe oba oliawo kiki tuyinza okugijjako tulabe naye ekisinga okwewuunyisa nti okuvaayo kw'emmotoka eyo gye mulaba mu bukadde bwayo bifaananyi bye mulaba ku screen nti nga kikadde nga bwekya kipampagalu bwe kityo okukijjayo mu Uganda Museum gye kyatwalibwa mu mwaka gwa 2023 okukijjayo okukiwa Buganda lwali lutalo olwaliko ne meeting ezisukka mu emu omuntu wabulijjo oyinza okulooza tekisoboka naye ng'okwata Rolls Royce eyo okugijjayo Mayiga alyoka agikwate mu mikono gye Katikkiro agitwale bagikoleko obukadde 5 ebyo bagizze engulu ejje ng'etambula nga bw'ogira mu kyowongola awo yalina meeting ezisukka mu emu kijja kitya meeting esooka yali famire ya Bwakabaka bwennyini ng'omukulembeze wasajja omukulembeze wa Buganda wasajja yennyini nga ye yakulembera ekintu abo kitegeera n'atuuza famire yaabwe n'aga nti mu bintu bya taata bye tukima kulisi tuseeko ne Rolls Royce y'emmotoka eyo ekyo omukulembeze omulangira omuto wa Kabaka wasajja yakireeta ku mmeeza wakitegeera kyenabagambye nti eyagigabira Kabaka nga musanyufu Katikkiro wa Buganda Mayiga si yajja Rolls Royce eyo omanyi nze simanyi wamazima gagenda kunkoza ine njagala kati kubanalizingira nsonga mumanyi mutunulira nnyo ebiri ku ngoyo ne muyitawo ne musanyuka ne mugenda si ye yagizza wasajja bwamala ekirowoozo akiguza family ne Rolls Royce yaffe bakole ki bagiteekeko bagituwe ngenda kubira ensonga lwaki oba oliawo bagyagala bakitwala mu kikolo Abaganda executive ya Buganda of course Mayiga aliko executive ya Buganda baganda twatuke Buganda kiba kiri enagikona custom kyenaga nti mu kujijjanza ko yali mabega obwana obutabaako bolya ne kwali because and executive ya Buganda yagikulema ekiriza ne baganda ne bagistampinga nti ku bye twagala bye tuyita ebyaffe by'olya bagamba nti ebyaffe bye bazza n'emmotoka ya taata Rolls Royce yali eya Ssaabasajja ya Ssekabaka razi yali Ssekabaka Muteesa nayo tujagalako ensonga egenda mu Bulange ebeera awo Katikkiro yagitunulira butunulizi n'agigayayira n'abanga tekola ki nga tevaamu ggumba Prince wasajja omuto wa Kabaka addayo atunulamu agamba nti emmotoka eno gye twasaba nga Katikkiro tagiwadde nnyo maanyi nga takifuddeeko enaavaayo addamu era aluuka mission empya agamba nti nkoze ntyo gifuna anoonya omukulu bamuyita Major General Ndiwalana Major General Ndiwano omukulembeze omukulu oyo munnamagye naye nga ali kumpi nnyo ne gavumenti y'omukulu Yoweri Kaguta Museveni ne mutabani we oba kitegeera era gwe yayitamu Major Ndiwalana n'amuyitamu namugamba nti twagala mu byaffe n'emmotoka ya taata bagituwe namugamba nti kyokoze kyamaanyi nnyo naye kiteeke mu buwandiike ngenda okukituuka okukinnyonnyola omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni ng'okitadde mu buwandiike nga nina obubaka obukola ki obumperekerako wasajja bwe yaddayo kye yakola n'akwata Rolls Royce eyo raza ekiwandiiko n'abaga ekiwandiiko n'akiteekamu nga asaba omukulembeze w'eggwanga agibayo bw'atyo Major Ndiwalana n'agyetikka ebbaluwa bukolokolo n'agenda n'agiraga omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni n'amunnyonnyolirako ezo meeting mmeka tufunye ensooka ya family tufunye yakubi ya wasajja n'Endiwalana kati tulina yokusatu ya Ndiwalana n'omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni omukulembeze yamugamba nga amaze okusoma mu kiwandiiko namugamba nti ngenda kirowoozaako era nja kuwa feedback mu budde butono tizaali ozo ngezaako yita mu bwangu because ndi omu ate obudde nange nagi njagala okudduka kate ensonga njagala tuyite mu nsonga nga 3 oba 4 tuludde ku mali tetwakola oba kitegeera then bwe tubeera mu nsonga ezo tumaze okulaba omukulembeze amugamba nti nja kuwa feedback kale kyatwala nnyo bbanga ddene oba oliawo omukulembeze n'ayita Major Ndiwalana namugamba nti jangu ne wasajja era omulangira wasajja ne beesula bukolokolo ne bagenda babisinkana omukulembeze w'eggwanga n'addamu n'amunnyonnyola mu muntu okusinziira ku bbaluwa nga bwe yagenda omukulembeze n'amusuubiza nti ngenda kugibaddiza naye oluvannyuma lw'okutuula ne kabinenti yange oba kitegeera eyali emmotoka gwe gyolabanga ekipampagalu nga yali yaggwawo va kweno gye baddiza gye mwaleese naye njogera ku eri yaggwawo eri yennyininyini yaggwawo gye baawamba mu 16 Obote jjukira emmotoka eyo Obote bw'alumba olubiri ebimu ku bye yatwala awo yali y'amaanyi naye maze okaddiira gye yakaddiira
nga bagikwata 2013 bagitwala mu Uganda Museum olwo okujijjayo wano wetwogera kati betwogerako ebyo okuva 2013 awo naye omukulembeze oluvannyuma mu 2020 yakkiriza ne cabinet ne bakwata maloka ne bagibaddiza kati mukujizza wano okigera mukujizza wano olwo omukulu naye gwe nkugambye oli yajwaddeyo nga musanyufu awo watandika okulagira amaanyi era bayinaga nti obukulembeze bwa Buganda obukulembeze bwa Uganda okwata maloka eno okujizza kiraze enkolagana ennene ey'amaanyi strong bond wakati w'Obwakabaka ne gavumenti okubeera nga emmotoka yaffe badde ekola ki ekomezebwawo era obutereevu olw'okubanga nti yakulembera olukiiko olufuga Buganda wano n'alyoka agikwata na selecting akakiiko n'akakulembera omukulu Kiyimba Freeman omumanyi omusajja teri ddiiru ya Buganda mwatabiire ekyo nakyo kiri ku likodi teri kikole wano mu Buganda kinene y'omu ku bantu empagi luwaga Buganda yonna entake n'omukulu Augustus Ntake Buganda kweyimiridde ndi kino kiri abantu abangwe nnyo ndowooza abangwire Obwakabaka bwa Buganda ne bakuŋŋaanya ne bakola akakiiko abanyuma ne babeera nga basobola okubeera nga obaoliawo baddaabiriza emmotoka eyo mu mbeera eyo gye balabye nti yatwala obukadde 5 okubeera nga ejja naye nga ekibadde mu kyo ekikulu nti process yonna ey'okugijjayo Katikkiro yagigayaalirira era yali wasajja muto wa Ssaabasajja Kabaka yagipikamu n'atuuka n'okulaba gavumenti ya NRM n'atuuka n'okubatuukirira aba NRM eri waggulu mu ranka n'amiitinga omukulembeze Yoweri Kaguta Museveni ne babeera nga butereevu batyo bagikolako okutuusa olunaku lw'eggulo bagimuwadde ku mazaalibwa ago ag'emyaka 67 jjukira nti amazaalibwa ga Kabaka twasobola gaselebratinga mu budde buli obutuufu olw'ensonga nti ebizibu ebyenjawulo byaliwo Kabaka yali Germany awo ng'atambula Netherland biki era yalimuko ensonga z'obulwadde then ate n'oluvannyuma kiwe tukiteeka wabbali nga luvudde ku ky'obulwadde n'ekirala nti Ssaabasajja Kabaka bagenda ne batugamba emmengo nti kits za Airtel zaali tezinnabatuuka ekyo nakyo kyo nagikola n'engikubamu bitu neŋŋamba nti Obwakabaka bunene toyinza tugamba nti kits tezinnabatuuka naye newe ababaddeyo mu Kabaka birthday line mwebale nnyo mwasetinze likodi nti mu Africa kati mwageze mu byafaayo nga ebimu ku ebyo oba oliawo emisinde ekyasinze okubeera nga gijjumbirwa mu Africa wano mwasetinze likodi kubanga nalabyeko nti bagula kits zaalinga emitwalo oba 9 z'abantu nga tebasuubira kuba nabye ku batesitesi nga bagamba nti oba oliawo baali basuubira okubeera nga oba oliawo bayinza okubeera nga bafuna abantu abatatuuka eyo naye ate kyabeewunyisa nnyo nabo bennyini okulaba ng'abantu abadde bangi oba oliawo ate n'okubeera nga basingakaawo then oluvannyuma baba bategese baga nti singa baali baguzanga na mutwalo gwaliwedde bo bali kubeera nga mujjumbira side eyo misinde ejjayiri eri katubeere nga tutunulako ku side eno eyaloka abeefuddemukoko abaagala okubawa ssente nakulaze mabega kwalina kunyonyola mu show gye twakola ku lunaku lwali lwakuna oba lwali lwa Monday bwe mbaserabidde nti abaloko nga bakulemberamu oyo managing director waabwe omukulu Maka Kowera amanya gabwe ga kizungu bayitibwa state minister oluvannyuma lwa presidential directive state minister of finance omukulu Musasizi ne batebolinga ensonga yaabwe y'okubeera nga oba oliawo basaba okubeera nga baba bailing out nti loko eri mabanja etubidde beetaaga okubeera nga mu ngeri emu oba endala bayambibwako okubeera nga bava mu mabanja amayitirivu ge batubiddemu yoyo omukulu oyo managing director waabwe ensonga zatambula era nitutunulira banka commercial banks ezibanja loko nga mpitirivu nnyo era abantu abasinzirako gamba nti oko tugibailing out omuli Solicitor General nalabye jjo nga mawira agava wa Solicitor General ne deputy bagamba nti ba MPs batunule mu nsonga eyo baapproving okuwa loko ssente naye ate amawira agali ku ground kale saa eno gatulaga nti abaloko bano mu kusaba ssente bakolamu ensobi era ne uli nakibagamba nti balina ba legal advisors bangi naye ensobi ezo bazikola batya kubanga mbadde mbalondola okuva nga 2019 ensonga yabwene eya gavumenti okuyingiramu yatandika dda kuva mu 2019 kivudde mabega nti omukulembeze bwe batwala ensonga ye n'abagamba nti muddeyo mwetereeze mukole amateeka ne baligo advisors nga muli very cautious mukomewo tukolagane bwe baddayo nagamba mu sheri nti articles of association zaabwe bano abaloko articles of association yabwe yali egamba nti tebatunda shares bwebala okwengeginga mu talks ne gavumenti ne baddayo ne bakuliyetingawo shares ezo omutwalo gumu n'ekitundu ne baagala okuguza gavumenti buli share kakadde kamu ze billions nga 15 bokyegeera baziteekawo mu budde obwo kati ate mu mbeera zaabwe bamala oziteekawo badadde mu shares za gavumenti n'amagoba gaazo na biki ate bamala okubitwalira gavumenti bwebamala okubiteekateeka ate tebabitwalira URSB ku signing resolution ejjukira Constitution ya already weeri articles of association yebagamba nti tebatunda shares omukulembeze agambye mwetereze mu creating embeera ng'etufevalinga government ejja kuyingiramu ebayambi naye ate mu mbeera mu obwendala amaloteka resolution tebakitwala URSB kubeera nga yagiteekako stamp olw'ensonga nti baagala okuweopen omusolo guno ogwa millions nga 8 ogwa stamp duty
ne batagisayininga kalwalira ate bakomyewo mu parliament basaba sente ezo nga balaga kiri bakyagala naye nga ate kye baagala ate resolution si signing simanyi bukuusa buli side yo neffe kye twatunudde mu kyo twagenza ate okubeetooloola nga munanga mu citizen balina billions nga 3 biri ku account bitudde babikwekeyo so nga ate wano ffe baagala kuba bailing out nga sente ate gavumenti egenda zoola mu banka okunabeera ne interest nga ffe tugenda okubeera tukolaki nga ffe tugenda ozisasula moreover ne ku shares ze creatinze mu resolution ate gye bataasayininga etalina na gundi ya URSB gye bataaregisteringa mu mbeera ezo abakulembeze nga bwe butambula kivumbi w'omulaba ku screen bakikubye ekivumbi ne bakikuba bacoma ne bakikuba abakulembeze ab'enjawulo era obukiiko buno olwaliro kyenagala nti ku mulembe gwa Intermonge obukiiko bugezezaako okubeera nga bukola mu mbeera esinga okubeera ennungi bugezezaako okukwata abantu at least ebintu kabiyitengawo ne parliament erigamba nti twagezangako ne president directive nekolaki netusinga amanyi kati batyo bwe bayimiridde side eyo njagala nfundikire ne Uganda Airlines nti bamaze ne baproving omukyalo oyo okubeera nga oba oliawo esawa eno kati yagenda okubeera ddala omukulembeze waayo naye nga ate jjukira nagambye nti baafuna ekitongole kye bayita price water cooper bwekyo erinnya biriawo bwekyo nabeera nga bakyuba kadde 98 okugezaako nga kibateekerateekera obukulembeze so nga ate omukulembeze directive yo already yali erina omulala gwegenda okwaprovinga inogayo sente bayonona zaaki nga etuli mu mafuta ku lunaku olw'emmande nja kubaawo wano ne muganda wange Haji Sebuliba njagala tugezeko okubeera nga tutunula mu nsonga zino Haji Sebuliba oyo alina ensonga zimuli ku mutwe zonna azitebenkeza njagala tuddemu tutunulire ku nsonga ya Mao eno politics wa Mao kubanga politics wa Mao naye muwanvu avudde mabega eri mu masomero yejjukira nti yali ne boolanya wane Makerere Mao yali ne boolanya Makerere wanire yali good president wabwe bakubira boolanya amasasa agagaviirako ebizibu byolanya essaawa bye twajja tugenda tutunuulirawo so nti tujja kubeera ne Sebuliba omulundi omulala ku Monday ndabidde nti tuddemu twekkaanya ensonga ya Mao eyo n'ensonga ez'enjawulo ezinaaba zidevelopinze tumanyi tuyinza okuba nga tulinayo ne minisita omupya naye nga butereevu mwebale kwekumira ku Dawa TV Uganda mugabo Hakim Semakula nze mbadde okubeera nga nkufunza mu nsonga ezo ate twabagane olunaku olw'Emmande Mukama Katonda bw'anaaba yagadde assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.